Ya feno olunaku lwenkya tugenda balaga kiki ekya tugenda kulaga ekya fayo ku moto keno birungi byeze kola olunaku lwenkya mujje banji tubayita mujje mulabe kyegendo kola kubanga champion fetu jiina olunaku lwenkya twagala mukereko ku machanyo mujje mulabe kyetugendo kola kubanga okutandika ekya kusawa 12 tugenda kutandikira ku machane yabantu twagala mukakase nti emoroke eno yekyasizo kola ebyafaayo ate kakase genda nkakasa egenda kubadde mulu nakulwenja katulu bakatako oyo abanyenyo ye paka paka nenyagala tumulaga nakulwenja bakataka ade sebuguzo oyo nti ene moroka nsajja ko twagala tukome championship yafe paka last yesebo ebyafaayo emoroke eno sina bingi bya kubagamba okujja ko kyenzo bagamba mulinde bulinzi nakulwancha yenga buzito bwayo amanyigayo mazibo yenyine joga yogera sina bya kogera bingi cho chenyizo chembageza ko tyecho kumacha mukere mukakase buzibu chiwe ina egenda balaga chiche bayita nti moroka nsajja byebyange okay kale ama
Okay.
Motor kayu bagi dah. Siapa yang ini dong?